awo lwatuukanga Wampologoma akaddiwa nnyo nga takyasobola na kuyigga bulungi kyakulya. Kyeyakola kwe kusala ag'enkolwa n'awa amawulire eri Bawansolo bonna ab'omu kibira nti olumbe lwali lumumala embiriizi nti era bye yali asiba byali bikutuka. Bw'atyo yasaba Bawansolo bonna abanene n'abatono bagende bamukyalireko mu mpuku ye ekinnemu bamulabeko omulundi omuvannyuma nga tannasiibula nsi. Anti baalugera nti amagezi luwombo bwe luyulika ng'osala olulala. Ate era obukadde magezi takubuulira kya mukaddiya. Bawansolo bonna olwawulira amawulire g'okulwala kwa Wampologoma ne batandika okwesomba nga bagenda ekinnemu okukyalira ku munnaabwe Wampologoma batere bamusange nga tannagenda Kaganga ewa Ssenkaaba ew'omutaka w'oku Lubungu eyo ennyindo gye zirembekera Mukoka. Naye buli Wansolo eyayingiranga mu mpuku ya Wampologoma nga kaba kagenderere ng'omukadde akogga anti Wampologoma ng'amuteeka kuwa embuule. Olwali olwo Wakayima n'abisaamu engatto okugenda okukyalira ku Wampologoma amulabeko munne ng'obugere tebunnakalambala. Bwe yatuuka okumpi n'omulyango gw'empuku ya Wampologoma n'agaana okuyingira ng'alina kye yeekengedde anti akalina abiri olonda ejjinja nga kalaba. Wampologoma olwakuba amaaso ku Wakayima ko ye nti nkulabidde maddu. N'ayongera okumwaniriza nti ndabirawa munnange ansuza omwoyo ku mpagi ng'omutwalo. Nsanyuse maaso ebisige bisamba ndege. Bwe yamala okwogera ebyo n'amuyita ayingire munda gy'ali amulabeko omulundi gwe ogw'enkomerero anti yali asuza akaseera katono nnyo agende bajjajjaabe gye baalaga. Wakayima ng'asinziira wabweru gye yali yaddamu Wampologoma nti munnange Wampologoma. Okuyingira n'aliyingidde nkugweko mu kifuba ng'enkuyege zikyakubira enduulu naye bwe ntunula wansi ku ttaka obulambe bw'ebigere by'Abawansolo ababadde bakukyalira ndaba buyingira bwokka. Ebigere ebifuluma sibirabako. N'olwekyo mukwano gwange Wampologoma nsonyiwa sijja kuyingira kasita nkukubyeko ebirozo. Kaŋŋende weeraba bw'onooba onsoose ewaffe ondabira abaafa edda n'abaakafa. Olwamala okwogera ebyo bw'atyo Wakayima n'akyusa obuufu okuddayo ewuwe. Mulimu oyo yagenda agamba nti onsanze ndaba. Kaŋŋende mbagulizeeko abalala ku katego ko. Ate ye Wampologoma naye muli ng'agamba nti gwe genda oli enkoko yo. Nange awo we nalabira. Munnange tusaanye okwegendereza ennyo n'okwefumiitiriza ennyo ku bintu bannaffe bye batugamba kuba oluusi bannaffe abo bandi bannakigwanizi oba abalabe baffe nga tetumanyi. Oba oluusi ebintu ebyo bye batugamba gyandiba emitego gyabwe egiyinza okutusuula mu kabi. Kwagaliza birungi byereere akuume atakumira mpeera. Libandize wasenga tebanzala